Banamawulire ba Uganda beegasse ku bannaabwe mu nsi yonna okukuza olunaku lwabwe olumanyiddwa nga World Press Freedom Day ng'emikolo gibadde ku kibangirizi kya Railway ku lw'ejjinja wano mu kibuga Kampala. Mu kujaguza olunaku luno, banamawulire bajokeziddwa ku mateeka agabafuga ko n'okulungamya omulimu gwabwe abamu ge balabikanga ababadde baagavaako. Twogeddemu n'abamu ku banamawulire abakukutivu wano mu ggwanga ne babaako bye bawabula mu mulimu guno nga kubano kubaddeko maneja wa Star TV Ibrahim Mugwanya. Bwati bwagamba. Ebyobufuzi bikoze kinene nnyo naddala muffe abamawulire nti oluusi teweewandiikira gwe story, ogiwandiika kubanga oli wa DP, kubanga oli wa GM, oli wa movement, n'ova ku mateeka agali ag'ebulondoganya agatufuga mu kutambuza omulimu gwaffe. Wabula olunaku luno we lujjidde nga waliwo ebiyitingana nga banamawulire ba wano bwe babulamu obukugu nti omutindo gw'abasinga obungi gwa Kibogwe. Maneja Mugwanya bino byayogera ku nsonga eno. Naye amawulire ennaku zino gali commercialized, omutwe oyagala gufulumenga gwegwo, si nsonga ddala tegujjaayo makulu, naye olinaagusomanga guwaawaala naye nga temuli mawulire. Wakati mu kukuza olunaku luno, banamawulire wano mu Uganda bakukuluma olw'embeera mwe bakolera omulimu gwabwe nga n'okusingira ddala oluno ne balusonga mu bitongole ebikuumaddembe bye balumiriza okulinnyirira eddembe lyabwe. Batulabira ddala nti omulimu gwaffe guba gulinnyiriddwa nnyo bwe banga abantu batukuba miggo mu fiiru gye tukolera, kati kitegeeza nti ate batuuse ne mu kisenge. Omukama waffe IGP nga yakatwala office yaayina ebiragiro bye yawa, n'atutegeeza nti ennongoosereza mu poliisi okukwatagana ne bannamawulire erina okutereera era ng'ebyo ebiragiro tukyabigondera. Ssemwanga Lutaaya nga naye omulimu gwa mawulire agubaddemu okuviira ddala mu myaka egy'ekyenda agamba nti ebintu bikyuse nnyo ensangi zino, naye katunnyonnyole. Amawulire tegaabeerangaawo nti oli agenze awandiisa amawulire aze agatadde ku rediyo oba agatadde ku TV, galina okusengejjebwanga. Naye olwaleero oyinza okusanga Media House ngayo amawulire geenoonya ge gaagali against government. Ssemwanga agamba nti singa banamawulire b'ennaku zino tebaddeyo ku nnono n'okulambikibwa ebifuga omulimu guno, bangi bandyesanga ng'omulimu guno gubalemye. Naye eriyo omuntu eyakula nga talina mazima bayinza omugamba nti saati eno ya kiragala, naye giyita enjeru, naye n'akola ki? N'agiyita enjeru. Banamawulire balombooze okusoomoozebwa kwe basanga mu mulimu gwabwe ng'okukubibwa emiggo n'omu ku gubalagala nga bakola, okusasulwa omusaala omutono ddala nga kino oluusi kiviirako bangi okufulumya amawulire agataliimu bwenkanya. N'olwekyo nga wujja tulowooza nti tugendagenda maaso n'okulwanirira eddembe lya bannaffe. Mu nnyingo ya 5-2 batugamba tusobola okunoonyereza ku lwaffe obanga omuntu aloopye. Amawulire tetugalaba bulabi ng'ekyokusomamu naye ate source ya information. Kyokka bano amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luko Wesigire agamba nti embeera ey'okukiikira gavumenti ensingo tejja kubayamba abawa amagezi okugoberera amateeka gabafuga so ni ssemateeka w'eggwanga. Munamawulire tekitegeeza nti gw'oyina ebbeetu ebyokukola ekyoyagala. Ebiseera ebisinga nga bw'omanyi nti tuli security agency nti waliwo ebintu ebimu bye tuba tulina okwerekereza, nti webakugamba munnange toyingira wano naye gwe n'owalaza empakazo ate n'okwatibwa ate tokitwala nti nno balinnyiridde ku ddembe lyo ng'omunamawulire. Owesigire wabula asiimye mulimu gukolebwa bannamawulire okusingira ddala ogw'okutegeezanga bannansi ebigenda mu maaso mu ggwanga n'obuvunaanyizibwa obulala, n'agamba nti awatali bannamawulire eggwanga teliyinza kuddukanyizibwa. Njagala kubeebaza nti ebiseera ebisinga amawulire ge baripootinga gatuyamba okujajinga society n'okumanya ebizibu ebigenda mu maaso mu bantu. Olumu wadde nga abatuuze tugezezzaako okuba nti no tukola community policing okumanya ebyetaago byabwe, ebiseera ebisinga tebavaayo bulungi kubanga tuba tubuulira ebyetaago byabwe naye ne bagenda ku mawulire. Wadde ng'olumu naffe kitunyiga okuba nti no basookedde ku mawulire tebazze waffe. Naye abaaye amakulu g'olunaku luno ge galiwa. Olunaku luno lwawe bwayo lwatandika mu 1993 mu nkola ya UN okujjukira bannaffe abafiiridde wakati nga batakabana okukyusa embeera n'okubuulira abantu biki ebigenda mu maaso. Mbadde mu ntalo nyingi nali Iraq,
nali Israel, nali Dafu, nali Rwanda mu genocide, naye tufa nga tuwaddeyo okuweereza. Naye batono nnyo abajjukirwa wakati nga bafiirira amazima n'okukyusa embeera z'abantu. Noolwekyo ge makulu g'olunaku luno okulaba nti ddala bannaffe tubajjukira abaafiira wakati nga baweereza. Olunaku luno we lujjidde nga waliwo amawulire agayitingana nga bannamawulire okuva mu mikutu egy'enjawulo bwe baakwatiddwa dda ku nkoona ku biragiro by'ekitongole ekirungamya eby'empuliziganya kye UCC. Kigambibwa nti kino kyakoleddwa okuggyamu abantu abamu abeefudde bakiwagi nga tebakyagoberera mateeka agafuga ebyamawulire. Wabula gavumenti egamba neetegefu okussa ekitiibwa mu mulimu gw'amawulire singa abagukola banaagoberera amateeka n'ennono ebigufuga. Nze Robert Onyango ne Tony Ssennabulya ku Rasta TV. Agenkizo kusatu.